Bannayuganda mukwasa obusungu. Ekyo ekisajja kye mulaba kijjeno, ekyo kirefutinanti jene kiri mu kukwata ekifaananyi ky'omwana wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne kigenda nga kimulaalaasa nga bwali mu bali b'ebisiyamu, ne kigenda nga kiralaasa omwana nga bwali mulamu obulungi bw'aba abo bali bubi. Ani yabasiika obwavu? Kigavumenti kyakola ekimuwa ssente okujja okubaffe, kye kigavumenti ekibafudde abanaku, ekibajjeeko emmere yammwe, ekibajjeeko ewammwe. His Excellency Robert Kyagulanyi mu abantu b'engulu mumanyi bulungi koni mumumanyi. His Excellency Robert Kyagulanyi yabaleeta mu koni, ye yabajjeeko amataka, yaleese abalaalo okutwala amataka gamu. Ye Robert Kyagulanyi Ssentamu yaleese amalaalo batwalako amataka gamu, yabafudde abakopi, ye yatta nnyoka. Gwe Otimu, Robert Kyagulanyi Ssentamu wamulabako n'emmundu mu North. Gwe Okero walabako Robert Kyagulanyi Ssentamu n'emmundu mu North, wamulabako ng'akuba abantu bamwe bomu. Gwe Atimu walabako Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'azze mu North ng'abasalako emimwa. Dini mko wajinga kama mko wajinga namna gani? Au wajeshi wanakuja wanavaa uniform zao wanawadanganya, Bobi Wine msimchague, chagua Museveni. Bobi Wine usichague Bobi Wine, chagua Museveni. Unachagua Museveni kwa nini? Bobi Wine ye yabatira abantu bamwe. Bobi Wine yabatira abantu bamwe. Ekyo kigavumenti ekiriko kye kibatidde abantu bamwe. Kino ekyambadde uniform ekisajja kino kijeno bye bibatidde abantu bamwe. Ninyi watu wa Northern, huyo Lieutenant General ni munafiki. Huyo Lieutenant General ni munafiki. Wanasema munafiki haifai urafiki. Au ni wanafiki waliwasaliti wako huko, wanakula na ule Mdozi, wanakula na ule Museveni, wanakula na yeye. Au wamegawana vitu, au wako kwa matunda wanakula, wanameza matunda, wako vizuri, alafu wanakuja chini wanawadanganya ati Robert ni msichague Robert Kyagulanyi Ssentamu, Robert Kyagulanyi Ssentamu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Au ni wamewasaliti, au ni wanafiki, au sio jeshi. Hiyo jeshi ndiye emewaua, ilipowaua ndio enawaua hata na saa hii. Au ndio wananyang'anya dongo yenu, au ndio wananyang'anya vitu zenu, au ndio wanawanyang'anya, au ndio wamegeuza nyinyi kuwa masikini, au ndio wamewafanya mkakuwa masikini. Au wenyewe sio Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye bisajja ne bijja ne bibalimba mutambuze videos. Oyo omusajja gwe mulaba ayambadde ekyambalo ekyo asobola okuyimirira n'akola statement. Oyo Lieutenant General n'akola statement emu, n'avaayo n'ayimirira ku makulu abiri n'agamba ensi zaffe zetusindikamu abaana baffe okugenda okunoonya kasente. Lwaki abaana baffe badda bafu? Lwaki batta mirambo? Emirambo egitafudde bulwadde, emirambo egittibwa obuttibwa. Lwaki? Oyo asobola okuvaayo n'akola statement ng'omujasi ng'omulimu gukuuma nsi, nsalo zaayo, abantu n'ebintu byabwe. Asobola okuvaayo okola statement. Eyandisi tusagenda akola statement yeebuze lwaki guno omwezi tusivinze emirambo gy'abaana okuva mu nsi bweti nga tebatuwadde ripooti kituufu bafudde ki? Oyo jena asobola okukikola okutasobola mu bw'abantu. Alafu anavaa ile uniform yake anakuja na wadanganya, msichague Robert Kyagulanyi Ssentamu, msimchague. Huyo ni mtoto yake, huyo ni Kyagulanyi yuko kwa nani, kwa hii mkutano ya wale watu wa Sodom. Huyo mtoto yake ako kwa raha na kula raha. Alafu wenu wako hapa wanaumia. Ni nani anaumiza watu? Ni nani anaumiza watu? Ni nani amenyang'anya dongo yenu? Ni nani ameiba uhuru yenu? Ni nani? We mtoto kutoka Guru, Arua, Karamoja, wapi? Ni nani amenyang'anya dongo zenu? Ni nani amenyang'anya ng'ombe zenu? Watu wenye wameiba ng'ombe zenu ni watu gani? Ndio Kyagulanyi Ssentamu? Uliwahi kuona na macho Kyagulanyi Ssentamu kama ako na silaha na amevaa combat amekuja huko Karamoja au kunyang'anya ng'ombe zenu? Au wajeshi ndio wanyang'anya ng'ombe zenu? Ndio wareka au wanani wararu wenye wamenyang'anya dongo zenu? Au ndio wamewageusha kuwa masikini? Alafu wanawadanganya ati msichague Robert. Au watu mfukuza Museveni na wadau. Wasabiki wa Museveni wote muwafukuze.
au wasabiki wa Museveni ni wajinga. Ukiwa na dadako nyumbani na ukiwa dadako nyumbani mwenu msabiki wa Museveni, huyo ni adui. Nini watu ya juu? Nini watu ya Northern? Nini watu ya Faiz? Museveni ni adui yenu. Nao wa jeshi ni adui yenu, au sio jeshi? Jeshi yetu heiko. Uganda nsine bange ya feta tali. Abanadini ne musirika, abana begwanga bagenda fulani bazza maiti, nga abana batidwa butidwa tebalina byamunda. Ne bawakwasa abazadde omwana waabwe nga government ena na kiwandiiko kyonna kiragana mwana yafudde wabula kuza buzimulambo mutwale muzigo nga namwe mutwala muzigo. Ebitongole biri awo, ekampuni ezirala zitwala abaana bafa, abaana balaja, tewali ayamba muvulina government. Ng'omusirikale Mulamba, Lieutenant General Mulamba alikuwa ataifana ali mu kukuba campaign agamba ng'omuntu alwanirira eddembe ly'abaana Uganda nti mukyamu balonde omuntu abafudde masikini kanemaji. Omuntu akutidde mwanyo katudde Muganda akuseka abenganda akuteka ettaka mu butuufu oba omulonda laki? Lwaki mugenda kulaaleza abaana abasajja? Lwaki mugenda kulaaleza enaale? Lwaki? Muyinza kutuwa nsonga kino bantu buli kulalira nalemu okuba endulu mazina gotalabanga. Tubagamba tugende mu protest vote tujjeko musajja mubi. Gavumenti yawe tefakubanga abantu bafanga ebiyenje, they don't care. Bafa ku kimu bekumidde batambuliza. Bannayuganda muzuukuke tujjeko gavumenti ya Museveni. 2026 tulina okujja ku protest vote. Kanoonyi, Kalondo, Kakuume, kalwanirire